mwagamba mutia ba guys muni fine nangi ni fine Auntie Kaduka nga bulijjo. You can subscribe on my YouTube channel Auntie Kaduka. Baganda bangenzo kubebaza mukuliko omwako omwaka tebakukulika ula bagwebaliza bwebaliza mwebale kubera mwebale kunjagala mwebale kunsabira kuva mukomera naye njagala nkubulira ekintu kimu mwanyinaze obanjagala nkubulira ebiri ku list mubiri abiri mugumuka sono abitambulira mwogenda kubera successful ekisokerwako oyimiriranga ku mazima okutandika ne lero nga lumu yimirira ku mazima ne bwono ogasigalako bwomu tofaayo ekyokubiri omukazi yenna n'omusajja ali eyo ng'owulira oyagala okukomba oba okukombwa nkiddamu mwe abaagala okubakomba n'okukombwa ndowooza mukitegedde kye ntegeeza mutandike okusala ebyoya muleke kubeera nga mwagala okubakomba mwenna nga muwunya yenna ojjudde ebyoya toli mutayirire oyagala bakukombe bannange guno omwaka mupya ne rules mpya n'ebigenderako bipya baganda bange ab'obuwala bw'oba omanyi nti omusajja oyo toyagala mufumbirwa mulekeraawo okupiika abasajja ssente obwo bwamalaaya mulekeraawo yagala nnyo okukola oleme kubeera nga bakwebakako unnecessary sex bira ebyokwebakako olw'omuntu awo ne bakozesa mu nnyindo ne bakozesa mu matu ne bakumalira mu kamwa gwe bw'omira ebyo osobola kubyewala omwaka guno nakwagala kukola ate n'omusajja gw'omanyi nti tojja kwagala tomusaba ssente mulekeraawo okupiika abaana babannammwe bye mwagala n'owandika ku lisi oyagala emmotoka oyagala ennyumba oyagala kino nga n'ewammwe naawe wennyini ofaanana ennyumba buno buno obuzigo nno obw'emitwalo esatu nga bw'ofaanana bw'oba owulira ng'oyagala kupiika munno bye weetaaga obitadde ku lisiti sooka obeere nabyo guno omwaka mbagambye guno omwaka 2021 bingi bingi ebigenda okukyuka naye enkyukakyuka etandikira ku ggwe etandikira ku ggwe lunaku lwaleero omukazi yonna w'oli ng'okimanyi nti mu magulu go bwe muyimirira tosobola kubeera nakyewuuba oba kyentegeeza ekino ekisituka nga tokirina mu magulu w'omusajja ekitiibwa osobole okubeera mu bufumbo muve ku bino ebyabalolomodoozi bamwe bano be mwegomba banaabeera ku biici nga baliweere mu ba single mothers and they are contented tewaliwo muntu ali in single life ng'ali contented nedda babafumitira ku ssente zaabwe badde nkikubyewo buno omwaka mupya ngenda kubannyonnyola babakolera ku ssente zaabwe babakola ne bamalira ne mukamwa gwagisasula omwana omuwala olina kubeera mufumbo si kubeerawo nga bakujaajaamya bujaajaamya tewaliwo musajja atali willing kukwagala oba kukuwasa kukyala wammwe kasita oba ng'olina ky'okontributing ewaka naye gweyagala omusajja olw'okuba mbu bajja wammwe olinga sitaani nti wajja kubba kutana kuzikiriza bannaye guno omwaka mupya mwezi mupya mwaka gwa nkyukakyuka mu bintu ebimu n'ebirala bye bino byensoma wano wammanga sibirumamu siina gwe neebuuzizzaako siina mbagamba bakyala musale ebyoya muwunya obudde bw'omala ng'ogenda mu ssabo obudde bw'omala ng'onyumiza banneiba simanyi omusajja wange ankola nnyo simanyi ankola luutu nnya waliwo bakazi bannammwe nga tebamala nga tebamalangako gw'omugambanga bw'omala bawo bwakufumita luutu nnya naye nga ewuwe mukwanako gonyumiza bamufumita luutu emu bw'anaakutwalako omusajja ng'oleekaana ebintu bya maka ebintu bya relationship muleke ebibeere byammwe babiri ogattako omuntu omwe alina kubeera kansala oba maama wo ekibatambuza ng'obuulira ono noono munnanga omusajja owange awooma munnanga omusajja owange bannangi musirikeeko musobole okuwangaala mu bufumbo baana ba maama omusajja yennanga yaakakukwana abasajja bano bamula tewaliwo omusajja atasobola kukuteeka mu ssente nga yaakakukwana naye ekiseera kituuka nga takyakuwa eyali akuwa ataano ng'akuwa kumi ng'akuwa mukaaga lwansonga lwotandisa okubeera expired but qualities ki oba birungi ki by'omulaga ebimuleetera okusigala ng'akuwa kasente tolina oli awanganzi tolina wadde akantu gwatalina magezi obulungi bw'olina oyimiridde ku makeup webamukunaazaako ofaanana olumbe oba okitegeera kakati simanyi ki njagala omwaka guno gubeere mwaka gwo if you don't want to change change will change you abasajja okukyusa abasajja tekitegeeza nti olwo oli wa bbeeyi
ate wonoye baba kola kati okukozesebwa kukome mu biri abiri mugumu osobola kubanga okola oyingiza omutwalo libaleme kweba kakola omutwalo gwa transport yeyo unnecessary sex jemba gamba baganda banga abobuwala njagala mbabulire kintu kino bwoto ogondere musajja nebwono okola otya bajja kukola John ajja kukola mugwanya kukoleru gundi ono uruzali ya kukole lwemba wa kukole lwembiza buli omuye nanga ali mugu and mind you sagala munimbe buli akukoze sabonate bambala kondom bakukosa lwansongo yagala sente unnecessary sex bili abili ugumu guwero mwaka go chuka munkola munyambala mubuli shimu techina techigenda kuja kwa kusigala mulugo yolumungo ina vision gwe sigala goyamba olugo yolumuto fayo kuchibarache wogera osokobe kone chofuna echirunji olugoye terulenkana nataka. Etaka libuli unakulibela ne value. Na ye olugoye terulina value. Ne oba wakalugula muduka boruza yuru wa chikade. Njagala nkubulile bili ya bili mbele mwakago. Mbagala nyono antikaduka. You can subscribe on my YouTube channel. Nzija ne video nyinji nyo about business, relationships. Nenda lezili la nyewo. Mbagala mwebale nyo. Boom.